Niyo tebyokola byesitalabako okuba okola bintu ki? Ojja biraba nga mbimaliriza. Bintu ki nga byotangamba? Ojja biraba nga mbimaliriza. Sina sente leero, sina mwana ni. Sina nobongera sina nino genda okukola. Ogenda kumpa sente. Nayo bisimu. Ogenza olaba nga binjogera temuli makulu ko gwe kotambula ombiri. Mane manyi togere tumaliriza ate kiki? Manje sali no genda kumanya. Kiki tumaliriza? Kiki tumaliriza nga to. Kwasi tuyogeddeko byo badonga mbenze ndiwuliriza n'engenda kumulimiza sasa sigenze. Ino ba kumalimu zina sawa. Guno mulundi gwakumeka nga nkusaba sente nga tompa. Guno mulundi gwakumeka nga nkusaba sente nga tompa. Boloza ngenda beera wonde. Bikwano jange nakigamba nti sitna kugamba. Nagambe mirundi emeka nti sina sente. Sina sente zenina zino sawa. Wabula yiye engeri yonna gy'osobola omusingi. Buli wanga mbona sina za kama wange nenzikuwa. Bikesera basi mwesera basi sina zikosa. Bagambye ngendo zikusaba nga tewali zigenda kukola. Niyo tebyokola byesitalabako okuba okola bintu ki? Ojja biraba nga mbimaliriza. Bintu ki nga byotangamba? Ojja biraba nga mbimaliriza. Sina sente leero, sina mwana ni. Sente. Sina nobongera sina nino genda okukola. Ogenda kumpa sente. Mama Shakira. Ndetede ne kajuisi. Ni surprise. Niyanziza. Nahita surprise kanu kukezeza. Kana akasana. Aiba kuba waliwo ensonga. Tewali nsonga naye. Kasoke nkuleetere katuteeka. Leetera akatebe. Ameza. Mama Shakira. Kulaba. Mama Shakira. Kajuisi kano nainga kalungi. Soko nyako kweli. Akatadde mu ebirungo byonna. Akawulidde. Mama Shakira. Ese n'akatebe. Tulidaawo. Juisi. Yalinaika juisi kano kawumye. Juisi ako nakakoze mu station kako. Juisi kano. Kataddemu ebirungo. Shakira abyatya. Ensonga y'emu eyo. Omanyimu abakyala n'abaana kati nzindwawo okwogera naye kati nfaako manya ali atya muwala wange. Kyekyendeese wano ensonga gyenjagala. Ensonga eriisika juisi zalina buzibu ky'omwana wange ati. Headmaster ankubidde essimu ku ssomero. Angamba beetaaga fees. Ne ku requirements ezimu we twali tumutwala jjukira tetwatwalayo zimalayo. Twatwalako bitundu. Kati Shakira seti gye twamugulira kyayika baagimuzako. Oyo mulajja gavu kati ate seti baagimba bati. Kati nga beetaagisa seti, penso ne peeni. Tanzira kuvaru maka gange. Mutuufu asusa walina okkumbi. Tanzira kuvaru maka gange. Ewame watandise omukatira amataayi. Byonna bikole naye mpa sente. Inye kiki? Ewame watandise omukatira amataayi. Onomba sente oba? Sina sente zengenda kuwa. Ojja kusima. Bali nkusaba sagala ndabeho. Kale tukolere bati. Kozi nasuubiza mikwano gyange dati leero tugenda out nze buli kimu kigenda kubeera by deal. So genda mugende. Genda. Okyakola kiwane wange. Bwogamba. Genda. Okyakola kiwane wange. Ngende sebo. Genda. Kutema ebintu byogende. Kano kamanyiro kasuuse sisobola kikubiikiriza kati. Tubagera bingi nnyo tewali kusiba. Kyenkusaba kiri eki toddaano ng'okaaba mbusimanya kimu kyoza anagenda okaabi. Wate ebintu byogende. Genda n'emikwano. Ne pocket money ku lwansonga. Beetaaga kasente.
ensonga y'akasente yeetaaga akasente omwana wange. Ensonga lwaki Headmaster yankubidde. Kakati amashakira kyo kituufu twetaaga sente. Nsuubira akasente esaawa eno akasente embeera sinnungi naye era wensuubira akasente nga ku Mande oba ku Lwokubiri kati mbadde nsaba tugumiikirizeemu akasente ako kajje tuleke tumusindikire tugire ne byeyeetaaga n'ebirala byonna byeyeetaaga kuba kati waali akuze obuntu obumu abwetaaga. Anti kati gwe oli musajja naye nze nga maama bamanyi kyonna ekigenda maaso wekiri fune kasente ako kasuubira ku Mande oba Lwokubiri era we katuukira bwe kati nkakuwa ng'omugulira ebintu naye kajwisi bwebuumye bukalimu kumba obwedde olina ekikutudde ku mutima otya nokyogera oli wa bulijjo olwaleero. Naye lwaki ekyo kikuliririza? Alina engeri gye kansenseramu kubanga ensonga ezo nziwulidde naye ninayo ensonga zange zenjagala nyumizeemu. Omanyi mwana wa kitange Brenda omumanyi ali mukyalo ali ne maama akaddiye embeera ogimanyiire omukyalo oyo alina n'omwana yazaalira ewaka. Kakati mbadde nyinamu ekirowoozo ekigamba nti leeta eno ku kibuga ajje mu kibuga mufunire n'omulimu atandika okukola atandika oweerera omwana we kuba n'omwana we naye akuze. Kakati taata Shakira muganda wo yayonoonekera dda mu kyalo afunye n'embuto ku kyalo azadde omwana kati gwe ngamba oleete wano ate tumuteeke mu baana baffe kati si abaffe taaboonoona. Naye weerabidde nti oyo mulamu w'omwannyinaze mwana wa kitange konka kweri nkitegeera era sigaanyi naye kakati we yayonoonekera eyo ate kino kibuga ate eri kyalo gwelowooze n'abaati tujjamu kumaakuma kuba kati ekisooka bwe tumuleeta eno tumuwa omulimu tumufunira omulimu n'atandika omumanya ensi. Omanyi ayonooneka ng'ali ku kyalo talina byakola naye bw'afuna ekimufuula bize ajja tereera nenda ajja tereera si bwe yali. kale ojja kumuleeta naye n'adaba tekikusanyusizza njagala kikusanyusa obere omuli oli musanyufu. Siina buzibu ojja labirira n'omwana we bulungi. kale taashakira nze kyenkugambye kyekyo munnange kati kiri gy'oli gwamanya toli musanyufu tewali buzibu musanyufu kubanga oli mulamu wo. Siina buzibu taashakira kati gw'omanyi munnaye nze kangende mbadde nina byenkola. Olina by'omaliriza mbire wano nga mpoomerwa kajuyisi kano kubanga kajuyisi kawuunye kano. Bueno. Wano wajeti. Yes, sir. Kati mama twalisivinze order okuva mu LL. Tugande nga tulina order gituna okutulebalinga nsoma n'enjiresi. Songa nga tamulina buvunaanyizibwa. Batya mama. Okuva ku makya. Natumiza ebintu by'okuva ku makya ne mbaweereza ssente naye essaawa zino lwe lituuka. Kituufu era ntuusa okwetonda kwange nsaba busabira nsonyiwe maama. Twadde nzija piki yange gyabadde y'amasannyalaze
piki negwako omuliro ate ngenda liyo gye tukyusiza battery ng'ate waliwo layini nene naye nsaabusabuzi tewuli bwa kampuni wabula buzibu buli kunze ng'omuntu era nsaabusabu kunsonyiwa nze nga nze maama zinganze mulimba nnyo nammwe temuli sirias ebintu byammwe simanyi lwaki nabadde wakoza nkya ku makyengwe kati laba obudde bwetweki nsaabusabu nsonyiwe mama ngambe nkunyonyere nga wekyabadde byamazima nsaabusabu nsonyiwe wena nsaabusabu ningireko wano ngambe nti obirisiivinze naye siina buzibu naye olala mukeerangako nyanze nnyo maama kale tuyanze nnyo